Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Mirembe yo natuveyo naenze njagala kugamba maina kumanya mirembe kya kugamba naye ebyaddala gye buvuddeko mirembe nze nali nakwesonyiwa naye nakwesonyiwa nga nakuviirako ddala nga sikyayagala nakuwuliza like mirembe amazima leero nzija ne nkutuukirira nekiga nti nenkulaga enjagala gye nkwagalamu ne nkusuubiza ensi n'eggulu ate nga nnaali redi okubikutuusaako byonna bye nakusuubiza ne neesitula nze kennyininyini ne ngenda n'ewa maama wo nga tanaafa ne mulaga nti kino na kino ngenda kikutuusaako ne bizinesi zammwe zonna zonna ne nkulaga nti ngenda kuziteekamu omukono kitegeera nzongeremu ssente tukole bulanki wano tukole bulanki wali ebyo byonna tewasiima bane abakazi temusiima ebyo byonna byonna gwe nnyabo n'ondaga nti olina omusajja gw'oyagala ku mutima gwo era ffe twogera byaffe toyagala kumanya Victor ekituufu ki ky'oyagala tuukira ku nsonga Mirembe ebyaddala ebyo byonna byonna kale nakuziddeyo nze mbeera gye mpise mu Mirembe okusingira ddala wiiki eno ebyo byonna byonna tubiyiseemu byonkoze byonna byonna bye tuyiseemu tutuuse ku nzikiriziganya egamba nti Mirembe olabika gwe mukazi wekka wekka asobola okummalira ebizibu bye nnina nga ngasegasa ebizibu byonna byonna bye mpiseemu akaseera kano konna konna Mirembe mbadde nkusaba at least oddemu okirowoozeeko Lindako, Victor. Ogambye ogasigasimu bakazi bonna babadde nabo. Oyinza otunulamu nga Mirembe. Ku bakazi wabula embeera yonna yonna embeera gye mpiseemu. Oyinza okuba nga Mirembe yasobola okumalako nabo. Victor, abakazi boonoonya, onoonya ba kusaddaaka? Bwotyo tebamala? Mirembe ate naawe leka nze nsaddaake. Nze noonya bugagga. Obugagga weebuli. Onkumula etu gy'oyina. Era wuli okyayagala ongatteko. Kiki ky'onoonya? Mirembe, kyennoonya kyekyo Katonda kye yanteekamu. Katonda alina engeri gy'akuyeti ng'abantu n'abateerawo n'ebyo bye baagala. Nze byantonda nanteerawo gwe gwe nnina okubeera naye. Mirembe byaddala nga tuvudde ku byaki. Katonda atonda omuntu nga bwe walaba Adamu bwe yamutondera Eva. Kati Mirembe kitwale nti nze Adamu ku Eva. Lwaki oba olemesa enteekateeka za Katonda? Kaakati nno ssebo.
Yetagana kugaya bingi kubanga ojuka musajja gwe nagamba bwe nali nnoonya. Namala ne mufuna munnange era mwaba bakazi b'onoonya. Ndowooza nze tolina kumbala kubanga si kyali. Ate kati otandise ebintu byera ebyokulemesalemesa. Onkakasa otya nti n'omusajja gwe wali onoonya wamufuna nga tomanyi bw'afaanana. Nkugambye mumanyi namufuna. Wamugabuza paka na afaanana atya? Nga we nakunyonyera bw'afaanana. Jawukiremesa mirembe. Jawukiremesa. Mirembe nze sigenda kuddamu kukusuubiza byonna byonna nabigamba. Era seetaaga kunnyongera kungamba. Abo basajja bo abasajja kakati oyo musajja agenda kwongerako ki? Aha kale wamufuna mirembe. Bwe wamufuna wakyukako ki? Era ndaba wuno kyatambulira mu bugoye bwo. Naye omusajja era talina nnyo faida gy'agenda kuwa. Kitegeera talina nnyo makulu. Funa emyaka gyo nga nze omuntu bwe mulabikamu obulungi mwenna. Kati omusajja wuyo wagamba amusimaa musajja wa bulaka kati mirembe bakusanze n'omusajja wa bulaka akufaananye ng'atanaaba. Ofaaki n'ensi. Kati ologgoye watugamba onoonya rainbow kubanga buli kalo ogiyiseemu. Ate nkya. Kyekyakyo onoonya. Mirembe gwe kye njagala okole. Lwaki ongoba kuki? Lwaki onneegobako bw'otyo? Victor gwe weekalubiriza embeera n'agamba dda ekyo tekirisoboka tekijja soboka. Ate kati ke namufunye tokyalina ky'oŋŋamba. Ogenda kungamba kintu ogenda kuntwalayo. Kugamba oyo Katonda wo yagende. Gwe kirabikanga. Hello. Jevaleko. Bale ntusano wangambe ndi wabwe. Ojaye. Kali kangulinde. Okay, mbade mani nogena na kubulo manyeno. Tewa kubuziza buziza. Ngambulira cha. Uliyo ni fine. Mbola bika bulungi chikwano. Right, sima na wero la bika bulungi. Chama zima chomba de mani ogena. Ama ukubo geno mazibu muko. Ya. Na ye. Oze na ye. Chishu. Chama zima lizi wani wakai. Nina wa mtu gwembe lao na ye. Na niola. Nina wo mwami wange poziko ne yaliko mujja wange yaliko mujja kishotegeza sikutegeza nyingi byatogenda bitegera naye jja bitegera mpola mpola just ekiriwo ono mukazi kale yali wagenda naye kati sawa zinaliwo ku lwange namukiriza agira abeerawo okwo nga we yesootinga so nina okwegendereza kale tugende naye era sibitegedde bulungi ngenda kunyonyola kale mukwano owaye ontuusizzaawo yeebale naye waliwo kintu kye neekuunya mana nirabidde ntyo kigambira wali ku nsi kuno kuliko abantu abalina omutima omubi abantu abatayagaliza abantu abefubitizi abantu abatayagatwa abefutwa kati era ekintu kye neebuuza
omanyi mukyala baba jemba alina abantu abali mu muteekamu ebigambo ebyekisibe ebisembayo okuba ebibi bigambo nabadde ewa Damali nagendayo luzi ne mmulabako era yampitaawo nga alina byaŋŋamba era singa namanya nti bye yali aŋŋamba sandiginzeeyo gomanyi lwaba omuntu agamba liddiyo ebigambo nti jemba ne famire ye yonna okutwaliza ewamu benzi oli musiru nkugambyeko nti benzi mubasezi kanaawe amazima ga katonda ne katonda akyamunyimya abimugamba naye yaganye omumbuulire naye we naamumanyira bulako soko kankutegeere bulungi waliwo omuntu eyagamba eridiya nti muli abantu butereevu mulina ekitambo kuba kyekimu tusala ekitambo tuli abantu tuli basezi mubufunze olwo yakimugambye naye namubuuziza mulamu ani agambye ebintu ebyo mumbuulire akyagaanye naye naamumbuulira nja kukozesa buli kimu kyennina oyo omuntu asasule aba yeetaagana kuguba ku kyalo kumugoba anti nijalaga ajja kubyogera aba alina kubonereza naye olaba nze kyova olaba nze nkugaa gavumenti eno etufuze bubi ebyaddala kuba kati omuntu oyo atutunga ebyo ebigambo obutaba na byakkola kitegeera omuntu buli wabeerawo ng'ali wano nawali nga talina byakkola muntu kukeera kudda ku kyala awo kuzunza mumwa wano nawali kakugira byakisiru kakati gwe atali musezi otegeera otya omusezi ekitegedde kitegeeza naye musezi kuba omusezi olina mulaba nga oli musezi nga nawoosa naye ate bwabanga naye musezi kitegeeza yalaba omusezi oyogera bikiyo tetugendayo kuba ebintu bizibu nayetandika kugera bintu byakisida kati labayo tudde mumazima ebyaddala nga twazze mu lulimi oluganda omusezi bwagamba nti nooyo gundi musezi towakananga kati kyogamba yamugambye musezi nze gwe nkuwakanira nti nommwe temuli basezi kubanga mbadde namwe otumanyi neka kati kyeneewuunya ono atambuza ebigambo abijjawa sijja kulimba naye nze nja kumufuna kadde kaaka tekanatuuka bulungi lidi atanaba mumuwaulungi nze mbadde nkusaba risaaki eyo tugitandika aba kubanga kakati bwe kyatuukidde ku Damali kitegeeza n'abalala ekyalo kyonna ate kintu kiba kibi nnyo erinnya lyaffe liba lifa omuntu akuyitangako omubi nga takuyise musezi omuntu akuyitangako ekirala nga taggambye nti olina ekitambo naye abantu baagala ki kuba ebbanga lyemmaze sirina muntu gwe tuyisizza bubi abantu bonna tubalaba kyekimu tubatwala kyekimu naye omuntu okutusibako ekigambo ekinene mbu tuli basezi kakati afaaki ne lidiya sijja kulimba lidiya naye alimbamu simanyi naye abimugamba alabika tamwagaliza bulungi maka empalana zamakamaka baagala mujjamu webityoebyo kimanyi kuba awendabire obuzibu era kati mbuzza eri jemba okitegeera kati omuntu obeera ngaotagala atagala odda wano odda wali ebyo byebivaamu okitegeera asinga ofuna omuntu onoobeera naye omu lwaki ogattako owokubiri ekyamazima omuntu yanditusibyeko ekintu ekirala nekitaba kya busezi naye semwanga ebyaddala muntu yabagonnomoddeko omugambo ekigambo kinene kisinga n'ensi munene ali kati kuba kati nange kikyo nkitegedde eki ali kikyatambula lindako kikyo otegedde nti mugira mpula yagala kuba bugubiri kati uli yandi mukulonda n'abantu ate nawe otandise kwogera bintu byakisiru kati nzekoja kati ebbanga walonda byekuga ndi musezi nze sikulabangako nekikyo otegedde kitabeeramu naawe atereka kulowooza nga bali ate ababigira ebyekisiru Shube wange ono ye sista wange bamutaliizye okay ono ye Shube gwe nkugambyeko wali ama bagamba amaaso amatigabuza nyini mukyalina okusanyukira
ko sibyoche sibyoche banaye mufana gana mwena mwena muri bazungu na weyo gezi wala igoto anga mwena mwena muri ngebyo kulya nkubulire ko Lydia zinali na gano kufuna bakwano bange nga bazungu mborochi anti we mtambula mwena Zungu gwe balaba gogo basembyayo wala ide muzeka omulabye yeze wala kutambula namwe sisobola baba bagenda lala mwe ngaffe tutambula n'ababbula kati nga babalaba mama tomanyi nti kati wentambula n'owabbulaka abagenda lalabika oshegedde okusinga lwona otambula okategedde nkategedde naye nedda tekiggwa Saide yangi. Just weyogeza weyogezi. Mutambule mweka. Nenga mwebali kuja. Mwebali kuja tulaba kwa mkwana. Tusanyise. Ewamba letele yo kache. Na yo yono yonyini mu. Wano nyini mu erori waka. Kacholi wa dembo kola chona chona choya gari. Jene mutame ya mwene. Paya kuretele zendi muzito. Wanji mama. Kale kayimuka wano munna kale kambaletere kale chibebe omulabe yebonyisa eyali mujjala naye kati tachali twasoka ne tufuna mukalo obuzibuzibu nga obyo mangi naye kati yatereera olaba yabadde ayagala agenda ne musabira asigale Meta ina buzibu kuchoba omanya bantu kati yakyusa mwe n'empisa ankolera buli kimu omwami wange watali abulako kimu kunjoleza nika empisa mpitirivu kyokka mu kusooka ngaabwe atukanga biberenge ng'omusalako mu maaso ng'atiika naye neewuunya engeri gye yakyukamu bantu bakyuka Ya nagambia asobola bambi mulaba nga abona abona nene. Kyannumye ne ngamba akirabeerawo. Bunga we yayuya naawe. Bayiragambise. Kali kuno kuba ito kuli ebisikirize. Gwe. Nakakasize ebintu bizibu. Nina mukwano gwange. Ono musajja ya deni. Mbade maido mulabi. Ya deni. Kati eno ne kino ekyo kifuna kyo kyafuuse ky'abagagga. Mbadde nkugamba. Nina mukwano gwange omuwala. Nga mukwano gwo kuba gwekyo na mikwano. Mukwano gwange bambi kakwano kange kali open nnyo gyendi. Kati kalina gaayi. Naye gaayo oli muzibu nga bw'omanyi nti omuntu gye nkomezza obuzibu. Obuzibu butya? Gaayi kati okimanyikana akawala. Kati oyo gaayi alina bweru, ali bweru. Naye embeera gy'ateeka kawala. Akawala kangambye kawulira kakooyi. Gaayi alina ebbuba erya wano, erye Kawempe, erye Kampala, erya buli wamu. Mulimu n'erye Katwe. Mulimu n'erye Katwe. Kakati gaayi. Yakateekako kamera yakagulira emmotoka n'ebuli wamu waliwo kamera mu mmotoka mulimu sensa kati bwe nyingira emmotoka sensa eraga nti no waliwo owokubiri ayingidde mu mmotoka nga kamera ziteekako wali nga ziteekako akamaloboozi nga kateekako ya essimu ye WhatsApp bwe kagenda ku WhatsApp okumanya gaayi muzibu kati lasita yakaweereza n'eddazini y'empale z'omunda gaayi yateekako kamera Abera kali bize. Atinga yesiga nze ndola na. Muna. Baba. Chichi.